Ogwokubiri twali wali ku kiti nga mutuddeko ku mugulu gumu nankwata mu nsusu. Ogwokusatu twali mu kiri ekiyumba nakola ki nangamba njemu empale. Obuzibu bw'abaana baffe kukozesebwa omuvubuka ow'emyaka 30 abadde neighbor waffe wano adde yeefuula nti muntu w'abaana nnyo nnyo era ye emboozi ze zibadde z'abaana. Kati kwe kutuuza omwana ne njogera naye ne mmugamba Batista alina kye yali akoze, bw'aba alina kye yali akoze n'osirika tugenda kukuba. Kati omwana oluvannyuma kwe kumala n'abyogera n'atugamba Batista amaze ebbanga ng'amukozesa. Asitula situla abaana baffe ne yeefuula nti abaagala nnyo. Nze nze nange nze nali namwekengeramuko engeri gyaleeta obulabolabo ayagala omwana ayagala omwana wange n'okunsinga neŋŋamba a Ono omuto bw'amusitula aweta naye wano Ennaalongo gy'ali swi n'agenda naye olutuuka eyo ffe muba mumanyi ono gy'ali n'omukadde gy'ali nga tosobola mulowooleza nti ayinza okukola n'ekintu ng'ekyo. Tusaba kuyambibwa kuba wetwogerera kati n'abaana baffe tebannafuna bujjanjabi, tebannafuna bujjanjabi mpozzi n'omusibe tetunnamanya bulamu bwe kuba tannaba nakeberebwa kati tetunnamanya wayimiridde, tetumanyi bulamu bwe bwe buyimiridde. Tusaba kuyambibwa mu ngeri eyo. Kuba abaana bakeberebwa nga abaana kituufu balina obukosefu n'oyo owange n'essaawa zino new'omukeberayo ebbwa gyeriri. Abakyala bano be yakwatidde abaana babadde bamuwa ekyokulya n'ekyokunywa nga bamuyita nga muganda waabwe nga muntu waabwe naye simanyi nti lwaki yajja okwekwesakwesa ne yeekweka ng'alina ekigendererwa ky'okukwata abaana. Tewali yategeera nti bajja kukwata abaana. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente entono ddala olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima. Abaana bano amannya gaabwe gasirikiddwa kw'otadde n'ag'abazadde baabwe nga bano batuuze ku kyalo Buwunza Essanga mu divizoni y'e Gombe ng'abazadde bano bafunye ekikangabwa eky'amaanyi olw'omuvubuka ayitibwa Sibomana Jean Baptiste ow'emyaka 30 okudda ku baana baabwe okuli ow'emyaka 6 n'ow'omwaka ogumu okubasobyako. Batista okukwatibwa poliisi kivudde ku mulirwana we okujja ng'anoonya abaana be kyokka n'abasanga nga beesibidde munda mu kazigo k'apangisa. Wano abazadde b'abaana bano we batandikidde okwekengera omuvubuka ono era bagenze okubuuza ow'emyaka 6 n'alubaviira ku ntono. Erinnya Nakabuye Sarah. Obuzibu obuliwo omwana wange Nankya Anna yakozesebwa. Waliwo ekivubuka bakiyita Batista Sibumaana, tubadde nga tubeera nakyo wano nga kineiba kati kibadde nga kimaze ebbanga nga kiraga nti kikwano ky'abaana, kimaze ebbanga nga kikuŋŋaanya abaana, kiraga nti kikwano ky'abaana. Kati ffe nga tulowooza muntu w'abaana, kumbe nga kirina byakyo bye kibaza. Kati lumu mba ndi wano, waliwo neyiba wange yabasanga, yamusanga nga yeggalidde mu luumu n'abaana, kwe kumuyita n'amubuuza okola ki omwo n'abaana. Kano ekisooka ne kyesesaasesa awo ne kyesesa. Kati oluvannyuma kwe kujja n'aŋŋamba, mama Nankya muwala wano ŋŋenda mukuba. Twamugaana okubeera ne Kibatisita okuyingira mu nnyumba yaakyo, naye tubasanze bayingidde mu luumu yaakyo. Kati kwe kutuuza omwana ne njogera naye ne mmugamba Batista alina kye yali akoze, bw'aba alina kye yali akoze n'osirika tugenda kukuba. Kati omwana oluvannyuma kwe kumala n'abyogera n'atugamba Batista amaze ebbanga ng'amukozesa. Kati netugezaako, nengezaako okugenda bwe nti emmanju kuba kibadde nga kisula mmanju, ne nkikwata. Kati mukikwata bwe nti kyalwana nekindekera essaati nekidduka. Kati omwana enkeera nemutwala mu ddwaliro, bagenda omukebera ng'omwana ajjudde mabwa yenna wansi, ng'ajjudde mabwa. Ne baŋŋamba ne virginity ye yasigazaako katono, yasigazaako katono. Bwenjogerera kati ekivubuka tumaze ebbanga tukinoonya, taata w'omwana alina we yakisanze yakikutte kiri ku poliisi, naye nga kati kale omwana tannafuna bujjanjabi. Omuvubuka kale engeri gy'abadde nti muntu w'abaana, kati ng'abeera mu baana buli wadda n'abaleetera buswiiti bisikuiti, kale ng'alaga nga ffe tumanyi just mukwano gwaki gw'abaana, tubadde nga tumanyi mukwano gw'abaana ng'abeera mu baana, kati ffe nga tetumusuubiramu bintu bwe bityo. Omuvubuka kuno amazeeko emyaka ndowooza 2, naye abadde nga ajja, waliwo lwe yajja kati n'addayo n'amala ebbanga taliiwo, kati n'adda buzi oluvannyuma. Waliwo ziruumu emmanju, omwana ngeri gy'atunyonnyoddemu gy'abadde ng'amutwala, gy'abadde ng'amutwala. Kati waliwo n'ekiyigo ekitakozesebwa era nakyo yatugamba yamutwalamukko. Kati ze ziruumu z'abadde ng'akozesa, waliwo ziruumu omutali bantu tezabadde ng'akozesa. Tusaba kuyambibwa kuba wetwogerera kati n'abaana baffe tebannafuna bujjanjabi, tebannafuna bujjanjabi, mpozzi n'omusibe tetunnamanya bulamu bwe kuba tannaba nakeberebwa, kati tetunnamanya bwayimiridde, tetumanyi bulamu bwe bwe buyimiridde. Tusaba kuyambibwa mu ngeri eyo. Wansi aba alumizibwa kuba eriyo amabwa yonna wansi, eriyo amabwa wansi, kati aba alumizibwa ate nga tannafuna bujjanjabi, kati tusaba kuyambibwa mu ngeri eyo. Erinnya nze Nantale Atika. Buzibu bw'abaana baffe kukozesebwa omuvubuka w'emyaka 30 abadde neighbor waffe wano, adde yeefuula nti muntu w'abaana nnyo nnyo, era ye emboozi ze zibadde z'abaana. Kati ffe tubadde tetumuteebereza nti ayinza okukola ekintu ng'ekyo, anti nga yeefuula nti nga takozesa njaga, muntu wa ddiini, mulokole, asaba nnyo, tanywa mwenge, ate ebbanga lye tubadde tumumaze nalyo nga tumanyi muntu akola ki, ategeera. Kati bamugaana abaana okubawa essimu kubanga amasimu ago amanene gabeerako ebintu bingi, ne tumugaana amasimu okuwa abaana. Nengezaako nnyo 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 mugamba, ne mugamba ffe tulina amasimu naye tetugawa baana baffe, lwaki ggwe owa abaana baffe amasimu banaalaba n'ebintu ebitalabika. Awo n'aba ng'alekeddemu kkokko okuba ng'abawa amasimu, era nga buli bwe mbasanga ng'abawadde essimu nga mugamba ati yajja wano nali ndi mu nnyumba, ssaawa yali ng'emu ku bbiri awo ez'akawungeezi, bw'ajja n'atuula wano teyamanya nga nze nfuluma muki mu nnyumba, abikkula ssimu ye Nendaba ekifaananyi kye yeekubya n'oyo omwana Nankya ng'amwetuuzizzaamu bw'ati budde bwa kiro. Kwe kumugamba, Eh, leeta ndabeko ekifaananyi ekyo. N'akikweka, n'akweka essimu ye. Ne mmugamba, Ekyo ekifaananyi ekyo we mpita maama w'omwana n'akiraba, omanyi nga bayinza okukuvunaana? N'angamba, Aa, mala kifono, just mukwano gwange. Mugamba mukwano gwo nti ye, ne nsirika. Kati bwe nasirika era tewayita na bbanga, lwali lwa Ssande, n'agenda ku church n'asaba n'avaayo ne kasooda ke n'agenda emmanju ku luumu eyo gye yasula n'atuula n'ayita abaana bonna. Bw'ayita abaana n'abawa sooda n'abawaako sooda mu bikopo akaasigalamu mu kacupa n'akawa Nankya. Bwe yakawa Nankya, Nankya n'amusitula n'amuteeka ku mubiri. Ne nva eno ne ntambula nga nnambuula akalimiro kange ako. Ne nnyimirira bwenti nga mulaba amusitudde ne mmugamba, oyo gy'ositudde mulwadde? Ah, Justin ali wano mukwano gwange anti. Ne mmugamba muteeke wa, mangu wansi. N'amuteeka wansi ne ngamba omwana oyo taddamu okusitula kuba tokyali bbebi. Ah, just tunyumirwamu wano ka weekend. Nenvaayo nenkomawo eno. Natuulako eno katini nengamba ah, ah, kanzire emmanju enva zigaanye okujja. Nensitula ekikopo ky'obuugi nengenda nentuula awo ku mulyango gaabwe. Nagenda okutuukayo nga bayingidde mu nnyumba, ayingidde n'abaana. Kwe kumuyita ne mugamba gwe ssebo Enyu, gwe, gwe abaana b'oyingiranga nabo mu nnyumba, oyingiranga nabo kukola ki? Gwe emboozi yo ya mu nnyumba na baana? Ko ye, ah, just tulaba TV. Ne mugamba TV gy'olaba yiyo? Gwe baakusuza olowooza baakugamba nti TV yiyo giteekeko abaana? Singa abaana babba ebintu by'abaana. Ah, just tulaba TV. Ne mugamba emu bbiri nga mufulumye. Abaana ne bafuluma ne mbagamba singa nziramu okubasanga nga muli naye mu nnyumba nja kubakuba. Ono n'ajja, waliwo n'omukadde omulala n'ajja ne tutuula awo nga tugezaako okumubuulirira ssebo abaana baffe beesonyiwe, tosobola kwagala baana kusinga ffe ababazaala. Ono n'angamba amubuuliridde ekimala agaanye, naawe gezaako okole ki omubuulirire. Ne twogera ne tutuuka ne ku ekifaananyi ky'omwana kye yeekubya ne mugamba ekintu ekyo nakiraba. Ono n'agamba eh, ono n'annyonnyola ebigambo bye byonna nga bw'agenda amubuulirira okumuggya ku baana abo, asitulasitula abaana baffe ne yeefuula nti abaagala nnyo nga ffe tetumanyi. Ono omuto bw'amusitula aweta naye wano, Ennaalongo gy'ali swi n'agenda naye. Olutuuka eyo ffe muba mumanyi ono gyali n'omukadde gyali nga tosobola mulowooleza nti ayinza okukola n'ekintu ng'ekyo. Ono y'atugamba nti yagenda n'omwa abadde agendanga n'ako akato nako mu luumu. Ngamba bannange ate ekyo nga mbadde sikimanyi. Naye omwana bwe tumukangakangamu wano oyo omukulu Omwana n'annyonnyola buli kimu, yantwalanga wano, n'antwala wano, ne tukola kino, ne tukola kino, naye ng'ate nze abadde antya nnyo nga mmugoberezaako amaaso era ng'olundaba ng'adduka, olundaba ng'adda eno bw'ati. Kuba namugamba nze munnaye eby'abaana baffe byesonyiwe, nze kawala kange akalala yali ayagala nga bwe kateekawo baketi okunaaba ajja amunaaze. Bwe namusanga ne mmugamba tosobola kunaaza mwana wange, olaba nze nannyini ye simunaazizza, kati gwe omunaaza omunaaza ng'ani? Era oyo owange n'amwesonyiwa oyo akakulukulu era abadde akagobanga bugobi. Kati ono omuto nga bw'omanyi abaana abato aleeta obwokulya obulabolabo n'amusitula n'amutwala oba tomanyi kiddirira. Kale ye mwami oyo. Kati mwe kiki kyemusaba? Tusaba buyambi batuyambe omuvubuka oyo ffe batandise okuba nga abaagala otuvuyaavuya. Kubanga omuntu bamukutte ali awo azizza omusango ng'ogwo, kuba bulijjo onyumizaako agamba ogwo omusango munene nnyo, niye talinaako kakosefu konna nti oba twamukubako, twamukwata mu bulungi ne tumukwasa amateeka, ne twagala bwenkanya ku saidi y'abaana baffe. Abaana balwadde n'essaawa ya kaakati be twakasa amateeka batugamba tusooke tulinde okujjanjaba abaana, tukole tutya, ate kati tunaakola tutya? Bagala buyambi batutaase, kuba abaana bakeberebwa nga abaana kituufu balina obukosefu. N'oyo owange n'essaawa zino new'omukeberayo ebbwa gyeriri. Nantale Atika. Nanfuka Reihana. Nanfuka Reihana. Omwana wa myaka emeka? 1.5. Omwana ono atutambuzza nga bw'alaga engeri Batista gy'azze abakozesaamu ng'olumu abateeka mu kiyumba ekitannaba kuggwa, ng'omwana ono agambye kumpi buli lunaku azze ng'abakozesa. Twali Batista yaŋŋamba mumwerekereko mutoyi, ne bwe twatuukayo naŋŋamba ggyamu empale. Yagamba omuwerekereko mutoyi. Bwe twatuukayo naŋŋamba ggyamu empale, era n'agiggyamu. Nga tuli mu kiyigo kikadde, nga tuli mu kiyigo kikadde, n'aggyamu empale ye n'ansitira mu nnyumba, yaŋŋamba gy'ontulambako mu nnyumba n'asulawo. Nnaalongo bwe yayitawo n'awulira ensagiro. Bwe yayitawo n'awulira ensagiro. Kati Nnaalongo n'atuyita ne tulyoka ne tuvaayo. Eyo Uncle n'asooka n'asirika, n'amala n'ayitaba n'agamba just tubadde tubadde ono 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 ani Latifa abadde atunoonya. Nalongo kwe kuyita Latifa, ko Latifa abadde tatunoonya. Ogwokubiri twali wali ku kiti nga mutuddeko ku mugulu gumu, n'ankwata mu nsusu. Ogwokusatu twali mu kiri ekiyumba, n'akola ki, n'aŋŋamba ngyemu empale, eyiye n'agiggyamu, n'aŋŋamba naawe tukole nga bali abakazi abeekuba ppeeke, ko nze nedda. Nalongo anti n'atubuulira. Nyuma kiri ekiyumba. Emirundi gyali emirundi gyali eminga emeka? Emirundi gye yakukozesanga oba gye yakuyingiza mu biyumba? Eri emmanga. Luli n'annyingiza mu kiyumba ekirala n'ateeka susu nga byokka bye yankola. Kyali wano eno. Ano nga mutuddeko ku mugulu gumu. Eh? Hmm. Hmm. Ojjukira bali abakazi bye baakola naffe tubikole wamma konze nedda nanti natuwulira nga tenateekebwamu kayiro koye tobikola nga mutuddeko era kugulu kumu ng'asita. Abazadde b'abaana bano bagambye nti Batista bazze nga bamulabula ku ngeri gy'akwataganamu n'abaana abato nga nabo baali bamwemulugunyaako naye nga tebamusuubira nti ayinza okusobya ku baana baabwe. Amannya agange nze Nanteza Kasabini. Abatuuze kye tusaba, tusaba bwenkanya. Tusaba omuntu oyo akwatibweko n'amateeka kuba omuntu tetumanyi oba obwongo bwe bukola oba tebukola ki oba tebukola. Wabula twagala bwenkanya, abaana bafune obwenkanya, abaana bajjanjabibwe. Wakati abazadde n'akasente tebakayina akajjanjaba abaana. Buli muzadde waali abaana babadde ku masomero ne school fees tebannamumalayo n'abaana abasinga tebakoze bibuuzo ng'abazadde beewuuba mu malwaliro okufuna obwenkanya kuba kati ebbaluwa z'eddwaliro zaakoze ki weeziri ziraga nti abaana baakosebwa naye kati essaawa zino tewali wadde essente egula ekkerenda wadde zitwala abaana ku bitaana naye ng'abaana beetaaga kukola ki kujjanjabibwa ate abasirikale bagamba nti abaana musooke mulindeko obujulizi bukole ki bubeerewo. Olwedda ono omwana omukulu yeeyogerera n'agamba nti wano we yantwala ne wano we yantwala kuba omuvubuka abadde ageranga abantu bonna abasinga bali mu mayumba gaabwe n'akola ki n'akola ky'ayagala naye abadde muntu nga yeefuula omuntu omulungi nga tewali amanyi nti asobola n'okukola ekyo ky'abadde akola ki ky'abadde akola. Abaana tusaba buyambi, abaana bajjanjabibwe n'omuvubuka ono akwatibwe amateeka gakole ki gamukoleko kuba kati tetulina wadde n'ekikumi ekigenda okujjanjaba abaana. Amayumba twagala okugasasula, eddwaliro lyetaagibwa, school fees zeetaagibwa. Twagala gavumenti etuyambe at least ekwasise omuvubuka ono amateeka n'abaana etuyambeko bajjanjabibwe kuba buli ddwaliro gye balaga basaba ssente, ku poliisi basaba ssente, mu ddwaliro basaba ssente, yonna basaba ssente. Twagala gavumenti etuyambe, maama Nabbanja twagala kutuyamba abaana bajjanjabibwe. Tetumanyi omuvubuka ono oba omutwe mulamu oba si mulamu. Ate oyinza kudda ku mwana wa mwaka gumu kitundu n'omukola ekintu ekifaanana ng'ekyo. Kuba abadde wano eno bonna yonna ne gy'asabira nga bagamba muntu mulungi era ne bw'ogenda wa yonna gy'olaga bagamba muntu muki muntu mulungi n'eri yonna abadde asabira adde asabira wali waggulu era musumba akugamba muntu mulungi nnyo tabadde takisuubira era ng'agenda n'abaana ba wali eri n'abagulira emigaati. Aha, era ng'abaana abaagala wali eri ng'era abaana abagulira emigaati, abagulira swiiti, abagulira sooda wali ku kyaki ng'abaana abaagala nnyo era musumba yagamba eh, abadde muntu w'abaana ng'abaagala nnyo wano n'agula emigaati n'agula sukaali n'agula ki nga tamusuubiriza wadde era naye yeewuunya musumba kalinga era naffe we tubadde wano nga tumanyi tulina muntu ategeera Naye twewuunya omwana otuttotolera okuva ku ntandikwa mpaka ku nsembayo nga mutuufu abadde na bigendererwa bye birala. Nze Margaret Nakiwere. Margaret Nakiwere. Omuvubuka ono Badista gwe baakwata eyasobya abaana mu maka gano mu luggya wano. Abakyala bano be yakwatidde abaana babadde bamuwa ekyokulya n'ekyokunywa nga bamuyita nga muganda waabwe nga muntu waabwe naye simanyi nti lwaki yajja okwekwesakwesa eh? neyekweka ng'alina ekigendererwa ky'okukwata abaana tewali yategeera tebajja kukwata abaana naye olunaku lwali lwajjo ne ndowooza ne ŋŋamba abakyala bano ne ŋŋamba omukyala oyo omwana oyo yakoze bubi nnyo teyandibakwatidde baana olw'ensonga mubadde temulina kye mutamuwa mbadde muwa ekyokulya n'ekyokunywa nga talina kyajula kati kyekyo kyabasasudde Ne ŋŋamba, Nedda, bwe kiba kyetaagisa, omuntu oyo mu bulamu bwe bwonna bwonna Mukama yandimubonerezza paka lw'aliva mu nsi ku kya yabakola ku buyambi bwe babadde bamuyambamu. Amannya Nsubuga Henry. Nsubuga Henry. Kakati kyensaba kubanga omwami ono twali poliisi yalina okusitukiramu emukwata okusinza ku musango gwe naye kyampaliriza okuba nga nze yamukwata nti essaawa zino simanyi kyakyakola ku poliisi esanga okusinzira ku musango gwe kuba kati eno poliisi post yandibadde ndowooza yafusenguddwa dda n'avaawo Twetaaga obwenkanya avunaanibwe. Omanyi abantu bagga agamba oyo capital offense tolina kyogenda kufuna. Tetwagala byakufuna, twagala bwenkanya kubanga oyinza okwesanga nawalala ayinza okuba weyakikola oba nga wajja okukikola bw'omuta omuntu bw'atyo. Kisooka atambulira mu baana abawalimbalimba n'obulabolabo eh? Nze nze nange nze nali namwekengeramuko engeri gyaleeta obulabolabo ayagala omwana ayagala omwana wange n'okunsinga neŋŋamba aa eh? omuntu ono ayinza okutaba mutuufu naye saba bwenkanya avunaanibwe mateeka wekiba kisoboka aveewo nessanka kati agende mu kkooti yandibadde yavaawo dda Nenaku zamazewo nyingi kati sawa zino bakusaba nemmere yomuliisa ku poliisi. Eh, omusibe twagala mmere yakumuliisa sente bwogenda sente bwogenda sente ebintu byogenda nga obimanyi buli muntu yenna anooza sente ezitaliiwo tusaba wabayo ekibi ebibiina oba ki batuyambe omuntu ono avunanibwe mu mateeka Eh, n'abaana waba wasobola otukwatirako kumujjanjaba batukwateko abaana bajjanjabwe kuba kati abaana bavunda abaana bawunya tuyinza okufunamu ate keesi ennene eh, kakano abaana kyeyakola kina side effect nti omwana asobola tuuka ne mumaaso natazaala tumanyi oyinza okukakana obulwadde bugenze mu maaso ne babajjamu nabaana Tusaba kutuyamba abaana bavuna abaana bajjanjabwe avunaanibwe noono mu mateeka ne ku poliisi esanga aveewo agende ku poliisi ennene oba ne mu kkooti agende fayiro kale eneekolebwako batugamba bakyajjuza fayiro binajjuzibwa oluvannyuma naye ng'avuddewo awo. Erinnya Kimbowa Daisy Wanyana, kansala w'ekitundu kino ekya Sanga, ward Sanga. Tuli ku kyalo Buwonzi omuli omwami oba omuvubuka eyakozesa abaana oba eyakabasanya abaana abato kuli omwana ow'omwaka ogumu n'emyaka omukaaga. Kya nnaku nnyo era kyennyamiza okulaba nti omuvubuka asukka emyaka abiri yeekakaatika ku baana abato era ensonga eyo tugivumirira nnyo. Wano nno wenkubiririza abazadde bannange okwongera okwogera n'abaana baffe ku buli mutendera gwonna ogw'emyaka kubanga ssenga omwana ono ow'emyaka omukaaga Maama we yali tayogera naye ku nsonga ezo, osanga tezandikoze ki, tezandirabise mu bwangu. Naye ate ne nvumirira nnyo ekikolwa eky'okuba nti abazadde bwe baagenda ne beekubira enduulu ku poliisi, poliisi teyariyakitingirawo era n'etegeeza abazadde bagende bakole ki, bakwate suspect. Neebaza nnyo abazadde abaasobodde okuntuukirira era omulimu ogwo ne gukolebwa bulungi nnyo. Suspect yakwatiddwa ali ku poliisi e Ssanga era twagala ensonga y'omwami oyo, omuvubuka oyo, mwenna abatulaba era batuwuliriza ekwatibweko kannabwala, omuvubuka oyo asibibwe n'abalala balabire ku oyo kubanga nakati abazadde bakyagulubana baana baabwe. Abaana beetaaga obujjanjabi, ekigwa nga teweetegese, abazadde tebalina ssente naye abaana baavunda wansi, abaana beetaaga okujjanjabibwa. Bazadde bannange mwenna buli omu ali gy'ali, bakulembeze bannange mwenna ffenna tusitukire wamu okulaba nga tuyamba abazadde bano. Abaana bava mu bazadde ab'enjawulo, omwana ow'omwaka ogumu wa muzadde mulala n'ow'emyaka omukaaga wa muzadde mulala. Kitegeeza nti omuvubuka oyo akabasanyizza abaana n'abalala bateekwa okuba nga gyebali naye nga basirise busirisi. Tuli wano mu kitundu ky'e Ssanga, buli mukulembeze ali gy'ali kino kikwatako, oba oli luddawa oba oli luddawa, tuyambe abantu baffe mu bitundu byaffe gye tuva. Neeyanziza nnyo, neeyanzeege. Poliisi e Ssanga e Matugga erina omwami gwe yakutte Sibomana Baptista myaka 26 ng'ono mukozi wa gino nawali nga mutuuze w'omu Buwoozi Seero Gombe Division wano mu Nansana Municipality Wakiso. Kigambibwa ono yakkakkanye ku baana babiri okuli ow'emyaka etaano n'omwaka ogumu n'abasobyako. Kino kyaddiridde okulaba abaana bano nga beemulugunya eri obulumi obubali wansi, abazadde okubeekebejja ne basanga waliyo ebitategeerekeka era okubatwala okubakebera baasanze baasanze balina ebibaluma so Engeri gye kiri nti ono omwana yabadde atera obeera omusajja ono yabadde atera obeera n'abaana bano yakwatiddwa ku kigambibwa okuba nti nno ye yakoze ekikolwa ekyo. Essaawa zino akuumibwa ku poliisi y'e Ssanga nga bwe tulindirira ekinaddirira omuli okuba nga tutwala fayiro eno eri omuwaabi wa gavumenti okutulambuulula.